buvuziganye babeeke ekyenjawulo kye bakola okulaba nga Uganda yaffe ekyuka era nga etambula ng'egenda mu maaso. Tulina okukkiriza nti kino Mwami Museveni kyali mu kusalawo kiyinza okuba nga kitwala mu maaso oba nga kituuza mabega, kiyinza okuba nga bwe tukitunulamu tekirina lugendo lunene lwe kiyinza tutwala naye ate nga kigenda tuviiramu ebirungi bingi. Nigattaako ate mukwano gwange tulabe ensonga nga bwe zitambula nga Mwami Museveni ayita His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu State House babeeko enzikiriziganya n'okwogera okw'enjawulo kwe bagenda okutuukamu. Ndowooza amagezi malungi era galina ekyokuddako kigagatta ku ggwanga naddala abo abayagala okulaba nga tulinafuna enkyukakyuka eri eggwanga lyaffe. Tulina okukkiriza nti kino bangi tubadde tukirindiridde. Eyo nvuddeyo wamma. His Excellency Kyagulanyi ebintu bye ajja bisangawo wali ku mulyango guli ogw'esayidi y'eri ng'oyise eri bwoti kubanga ekisumuluzo kyawo nkiinako kopi. Naye public mwenna muwulire, we najja mpuuga ne muwooza okukyala Emmengo nga 14 ku Lwokuna lwa leero wenzije kino kye ngenda okwogera ku President Kyagulanyi Ssentamu. Olukiiko olwabadde ne Museveni lwamaliriza nga lugenda kuddamu naye nga bino bye bateesaako era bye bagenda okuimplementinga. Okusinziira ku reports Museveni z'alina eziri ku alaali, ebyokwewamba byonna bamaze dda okubyaseesinga. Ebyokulondera mu palamenti bamaze to assess, okubibalirira n'okubyekenneenya. N'ebyakalulu 2026 tuddeyo mu kalulu nga bulijjo bamaze okukola assessment. Oluvannyuma lw'okulaba ebituufu byonna byonna kuba Museveni alina amakuba aga, eryo lyagamba eryakalulu, eryokulondera mu palamenti oba eryokwewamba, we batannaba kujja kiki bagenda kukola. Katuwulira oluvannyuma nga bakoze bye balaba okusinziira mu tuwa President zaaliko Museveni byatambula nju ku nju byawulira mu bantu, basazeewo kino. Ekereziya yakiikiriddwa omukulu ng'atudde mu kifo ky'obukulu bw'Abakatuliki, sigenda mwogera linnya, yakiikiridde ekereziya. Ekkanisa ya Uganda n'ekiikirirwa Piraato yabaddeyo, Kazimba Mugalu. Ekkanisa ya Uganda yabaddeyo, Kazimba Mugalu yabaddeyo. N'ekereziya n'ekiikirirwa gwe soogedde. Nyina ensonga lwaki simwogedde. Babadde ne bakayihura ne bateesa bwe bati nga Museveni abalaajanira bwati, era ne bamaliriza nga bakkaanyiza bwe bati bagenda kufuna ba ex-government servants abakolerako gavumenti nga baawummula, bagenda kukulemberwa Lugunda kuba Lugunda yabaddeyo. Lugunda ndugu wabba amatooke n'amata mu biseera bya COVID ebyali ebyamaama Ebeni ne bannakawere b'ebiseera ebyo. Lugunda, ekereziya, ekkanisa, Buganda bagenda kufunayo abantu okuva mu Buganda abaweerezaako Emmengo, bafune abakulu b'ebika, bafune be bayise ba senior citizens mu Uganda, bafune credible people from different institutions. Bakole bwe bati bagende ne ba ex-army officers abawummula naye nga bakyayimu ensa,
bagenda kulumba kusisinkana bagenda kusikinga appointment ewa His Excellency Kyagulanyi boogere ku biseera bya Uganda eby'omu maaso nga Museveni abakakasizza okusinzira ku kiriwo ne byafuna munda mu ggwanga ne bweru w'eggwanga agenda ali willing bakanye ne president bamukanyi bakanye ekintu kino. Museveni ali willing okuhanding over power mu peaceful elections 2026. Naye His Excellency Kyagulanyi asooke awe assurance bino wammanga. Byaliwo byasoba naye bwakwasibwa obuyinza tavunaana Museveni byonna byakoze. 2 Bobi Wine His Excellency Kyagulanyi abakolera endagaano nti gavumenti tasobola kujja n'abantu bapya bakole gavumenti abashuwalinge nti ajja kukola gavumenti ey'ekipooli ng'erimu ababadde mu ya Museveni naye ateekemu ababe Museveni alyoka akkirize balere demokrasi mbubalage His Excellency Kyagulanyi akwata obuyinza ng'eggwanga terigenze mu katyabaga kubanga senga agaana bonna basobola obbifiirwa byonna tubifiirwe byonna tubifiirwe. Museveni bwe wali ojjako Bobote mwamala kukola gundi eyo bwe wajja tewajja bibyo Museveni lemera ku ntebe tovaako anti ojagala beerako gwe beerako bakwewamba weewambe oba olondera mu palamenti gwe kiyise leero olwaddemu okukiyisa ku Sunday gwe yita palamenti ku Sunday mu kiyise kyonna kyoyagala okukola nakugamba tewali wagenda kulokola mu mukono gwaffe n'owakana. Byonna tubifiirwe kuba ate ffe tewali kye tufiirwa. Twabagamba nga mulowooza tusaaga nkugambye ekereziya yegenda okulembera. Ekereziya bwe twabayita okujja okusaba ku kavule mwajja. Ekkanisa bwe twabayita okujja okusaba ku kavule mwajja. Abalokole bwe twabayita okujja ku kavule okusaba mwajja. Kati nga bwe mwasirika musirikire ddala. Siri mwogezi nze ate siri weni UP. Naye temulinnyayo. Bamaze to assess each and everything ne bagamba bamutega abantu abakulu bawa respect basooke bamulage nti obuyinza yamaze ddo bukwata kati akakane ogusajja gumwefuulire musigale ku saidi ya Museveni. Juzi twasomye kyawandikibwa nga Bayibuli egamba ogusenge gwe muzimbye Katonda agenda gusuula tegugudde. Temuzimbye ogusenge ne Museveni mutunyigirize mubere ne Museveni mutunyigirize temuvuga bimotoka bya Museveni muzimbe ogusenge gwammwe. Bayibuli egamba Katonda yagamba Ezekiel ngenda kuleeta empewo ndeete enkuba ne mukoka ndeete ebiyinja ebinene bisuule ogusenge ogwo. Naye bannange oba nve wano ngende nkuume ku geeti yewa His Excellency Kyagulanyi oba eyewaka kati nkuume kuyawa banajja wako kavule oba waka. Ndaba omupaati lyajjambwaze nkukuuleyo eddooka olinditeeke mu bbaasa ndiweereze famire yo. Mwagaana okujja gyali temujjira ddala. Abaliyo nga bankyukakyuka tubamanyi. Kazimba mugalu zimba ogusenge gwo ogwe n'ogusenge gwo. Nkugambye bagambye bagenda kufuna ba senior citizens, ba ex-army officers, ba ex-government officers, aba Buganda from different clans bajja basaleko His Excellency ate munnange omuganda wa Kabaka akakane kubanga wanalabawo jjajja wanalabawo kitaffe mu Katonda wali iffe mwatuvaamu ne tusigaza Yesu waffe mwatuvaamu ne tusigaza Allah yekka. Abayisiraamu abanuupu abenkyukakyuka ne basigaza Allah
Abakristaayo ne tusigaza Yesu n'atuyimirirawo tetulina kitaffe mu Katonda mu Uganda. Ebisigadde nja byogera nga ngenda wali mu politics eyo nvuddeyo. Bugingo teyakasooka okutta. Ngudde ku fayiro ya Bugingo abantu bananjulira ababimanyi abasabiranga ababadde basabiranga ewa Bugingo oba abantu b'omu bitundu by'e Kasangati. Waliwo omulenzi oba yali makanika ng'avuga kasukuuta kapikipiki kasukuuta ng'asabire wa Bugingo naye nga yali asula Kasangati awo. Omulenzi oyo yafa mu mwezi gw'okuna ogw'omwaka guli ogwa 2023 yafiira wa Bugingo ku church. Era abantu abayanguwa abakkakanya ekintu ekyo ne bakwata omulambo bamuttira wa Bugingo. Bwe baamala omutta omulambo ne bagutwala e Mulago. Abagutwala kuliko bano, kuliko omugenzi Richard. Sigenda kukuswaza Richard sigenda kukuswaza. Kuliko Richard, kuliko Moses akola mu parking, kuliko Moses akola mu parking, kuliko Richard omugenzi, kuliko Simon, kuliko Yibula ne Bugingo yennyini. Bwe baamala okutta oyo omwana ne omulambo ne bagutwala e Mulago nga bwe bakoze kwona omukazi. Kati Bugingo ebibi bimuddidde yeekaabya mbunna atukolimira. Mukama abikuddize nga bisuukundiddwa nga bikkatiddwa ate nga byamuyiika. Byonna bikuddire. In fact Mukama Bible egamba nti nno Yesu yagenda e Gadala n'asanga waawo omusajja n'amugobamu emizimu. Emizimu ne gigenda mu mbizzi. Embizzi ne zigenda mu nnyanja ne zifwa. Naye nange Saala yange nga nnyimira mu mafuta ago, emizimu gyonna egiri mu Kampala egitawanya banna Kampala ne Uganda njigobera mu Bugingo mu linnya lya Yesu giyingire mu Bugingo. Yesu yanoonyayo ekitaali nnyo kya mugaso kusinga bantu n'agigamba kale mugende mu mbizzi anti gyagala musaayi. Kati emizimu gyonna egiri mu Kampala ne mu Uganda gigende mu Bugingo. Gyonna gigende mu Bugingo. Ate omanyi batugamba mbu emizimu gyagala nnyo wakyafukyafu nga wali ebisootosooto. Emizimu gigende mu Bugingo. Gyonna egiri mu Kampala giyingire Bugingo kuba kati yali mu kifo ky'embizzi ziri Yesu ze yagoberamu. Omanyi Bugingo obadde osusizza amalala walowooza mbu wenkana ne Katonda. Olwaleero mbatereddeyo posti ekwatagana ku Bugingo nenjibaterako ekyawandiikibwa kiikino. Zabbuli essula 50 giwulire bulungi. Zabbuli essula ya 50 okuva ku lunyiriri olw'17 katuve ku lw'17. Giwulire bulungi Zabbuli eno owulire Bugingo. Zabbuli eya 5 byango obisuula ennyumawo. Walaba omubbi walagaana naye era wassa ekimu n'abenzi. Owaayo akamwako eri obubi n'olulimi lwo olukola eby'obulimba. Otuula ng'ovuma muganda wo era owaayiriza omwana wa nnyoko. Ebyo wabikola nange n'ensirika n'olowooza nga nenkanankanira ddala naawe. Naye ndikunenya ne mbiteeka mu maaso go. Kale mulowooze kino mwabeerabira Katonda nneme okubataagulataagula okubula waali bawonya. Buli ampa ssaddaaka ey'okwebaza ngulumiza naye alongoosa obulungi ekkubo lye ndimulaga obulokozi bwa Katonda.
Bugingo wakola byonna Katonda n'asirika. Era uwofuba nnyo nnyo n'oweetaba wamu n'abatemu ne weetaba wamu n'ababbi. Onsasire ayi Katonda mu kisaakyo obungi obw'okusa. Ne weetaba wamu n'ababbi ne weetaba wamu n'abatemu n'otandika okuwaayira n'okukonjera ne weekola byonna Katonda n'asirika n'akulabula n'ogaana n'akulabula n'ogaana. Bayibuli egamba wakola byonna n'ensirika n'olowooza n'enkanankanira ddala naawe ŋŋenda kukwata ebintu bino byonna by'onkoze mbireete mu maaso awo bweppaba obirabe buli muntu abirabe. Era bw'otakyuka Katonda kaakati tewali gwe bugingo kankubulire Mukama agenda kukuyuzaayuza. Ebyo by'okolima okolimira Katonda yennyini tewali akulinako lutalo. Era Bayibuli egambye ofuba nnyo okwesiba ku zisaddaaka naye Katonda asinga nnyo kwagala kiri kye yali akutumye si ssente zo. Ofubye nnyo okulaba ng'olwana nnyo ku nsonga ya saddaaka. Buli ssaawa olina ebyokuwaayo, simanya atatuweeyo biki, simanya. Bayibuli egambye ebyo byonna bya kitumbaavu. Ye asinga kwagala kiri kye yalagala. Naye okuva lwe wakitta kaakutaagule ojja kukiwulira. Bugingo ojja kusuula empale otambule bwereere. Kubanga engalo ya Katonda yeekuliko, olwana na Katonda bw'otaakizuule. Emizimu gy'e Kampala gyonna tugiragidde, gyonna giyingire mu ggwe. Kubanga weetaba n'ababbi n'abatemu n'abalimba n'ojja Zabbuli essula ya 5 genda ogisome okuva ku lunyiriro lw'omusanvu osome kigambo ku kigambo bugingo atudde awo. Olaba akawaayiro kayinza mmwe Bayibuli eyo mugigenderere. Waliwo mu mawulire g'ekiro aga NTV omusajja omu omulenzi omu yayagala omuwala muzibe n'amuzaalamu omwana. N'ayagala abuze obujulizi n'amuggyako omwana n'amutwala n'amuwa jjajja w'omwana mukadde w'omusajja. Akaana ne bakalumya enjala. Akaana kabadde mu myaka ndowooza bagiringa 2 oba 4 nkakonzeba kona ne bakamma emmere mbu bakalumya enjala kafe. Kubanga oli muzibe talaba tamanyi takola ki ne bamutwala ne bamugaa nti omwana we yafa. Omukadde yagamba nze omwana owange tazaala mu bamuzibe. Ne babanyabanya muzibe nga bwe baayagala. Muzibe n'abeereyo n'abonaabona. Akawaayiro lwe kaavuddeyo mu butuufu bwako ne kakwata abalamu bweppaba. Kati abalamu be beegayirira mu muzibe. Ebibiina by'abalina obulemu byasituse ne bisitula poliisi n'eye Tanzania nejja n'eye Congo n'eye Bulemeezi n'eye Gigundi awo Mawokota ne bagenda ne bakwata muzeeyi ne bakwata ne mutabani we omuzibe ne bamuddiza omwana ng'akawaayiro kabakutte. Akawaayiro kabeera mu Bayibuli awo ng'okalaba ng'akatalina maanyi naye lwe kali kukwata ng'okoze lw'ojja okumanya nti Bayibuli erina amaanyi. Bugingo yagudde eddalu. Mukama ajja yakusesemye dda ate kati agenda kukutaagula. Gwe naawe nkumaze siyagala kulwako nnyo. Ekiri mu NRM obunkenke Balamu Kenzo Nyamutoolo Bebekulu ebibuuzo ebiri ku mmeeza yaabwe ku nsonga ya mobilization eri mu Uganda. Ku nsonga y'okubanga NRM mu mitima gy'abantu ne mu bantu teriimu. Bwe mutaba mulambo gwa Balamu ogwa Kenzo ogwa Nyamutoolo oba ogwa Bebekulu mujja giraba gyonna ena. Museveni yababuuzizza ssente zange mwalya zaaki era zikola ki? Kyova olaba kati ennaku zino bagudde eddalu buli omu ayogera by'atamanyi. Olunaku lumu ku Mpoma satellite okwo kulikawo Abedi Bwanika ng'ayogera. Abedi Bwanika yagamba yali alina gw'ayogera naye ng'amukubi nga boogera ku ssimu.
kubanga essimu zonna nga wakubirako Museveni essimu okubira Museveni okubira Mpuuga okubira ani bwemba nkwagala nkufuna bwentyo siwe nafuna Muwanga Kivumbi ali eyo naye asattira ogwa akaveera ka green simanyi waliwo video gye nazeemu ate ne ngamba akabulaaka no eyo yabadde gundi akaveera kali ka green naye tomugamba nti no contradicting myself no akaveera ka green ekyo mu luzungu bakiyita olulimi lwaseerera lekave ku luzungu kuba temujja kulutegeera bulungi kati wamaleka mbabuliye mu Luganda abaana bakola olulimi Oluganda. Bwanika yali ayogera n'omuntu ku ssimu n'amugamba bw'ati omuntu yamubuuza naye Bwanika ebintu bye mukola mubiraba oba temubiraba Bwanika wabaaki Bwanika n'amugamba musajja wattu kankubuulire omusajja yatukola ekintu naffe tetukimanyi baatuwa ssente za Museveni nga tebatubuulidde bye tulina kukola tugenda okumala okulya ssente z'omusajja ssente nnyingi sina na bwenzizaayo omulimu gwe yampa gwali gwakutta Kyagulanyi kuwa Kyagulanyi butwa naye sisobola kuwa Kyagulanyi butwa nange ekyo kyo nange nensalawo nengwa eddalu ng'omusajja mbuuza accountability nange nengwa eddalu kati Kyagulanyi asobola okunsembeera nti aa kati kubanga nensalawo twawukane ne Kyagulanyi mube paka kubulira mu ttaka oli aleme kunsaba accountability aleme kunsaba kubanga ndaba nkola naye kyokuwa obutwa kyonna kigaana n'atuuka okwogera nti waliwo abaakikiriza bo ne bagenda ne bamuwa obutwa n'okufa teyafa Abedi Bwanika tugeze mu politics kati abantu ba Ssaabasajja Kabaka okuva mu masaza ag'enjawulo bakedde kukiika mbuga era nga baleese oluwalo ng'enkola eno ago ga lwaleero sawa mukaaga mulimu n'essomero lya Musa High School abalungamya b'emikolo Banadipi Block n'abantu abalala. Ronald Kitanda yakedde dda ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo katumwegatteko atubulire enteekateeka eno nga bw'etambula. Ronald enteekateeka etambula etya ey'oluwalo? Weewaawo munange Sandra Nabagala n'atulaba ku BBS Telefine amawulire gy'otobadde. Embuga enkulu ey'Obwakabaka bwa Buganda Bulange Mmengo yajjudde dda abantu ba Ssaabasajja Kabaka okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'okusinga ddala mu masaza. Waliwo Ssaabagabo Kibibi, waliwo Ssaabaddu Ngando, waliwo eggombolola ya Mutuba ebiri Nazigo, waliwo ekibiina ekisinde kya DP Block kireetedde ddala abantu bangi nnyo era nga bakulembeddwa Samuel Walter Lubega Mukaaku n'abakulembeze abalala nabagamba ntya abaana b'amasomero bangi nnyo. Mukadde kano njagala negatte ku Mabiko n'atubuulire yaliko omubaka wa Parliament wa Makindye East atubuulire lwaki ddala bannabyabufuzi nabagamba ntya basaale nnyo okwenyigira mu nteekateeka zino ez'Obwakabaka. Tusanyuse nnyo laba mabiki mbuga ya Ssaabasajja Kabaka laba alinga yalumiddwa enjuki laba ebikooti biringa ebyejjenje laba mabiki laba enkwe Obwakabaka bwa Buganda laba okulaga obuwulize wulira eri Obwakabaka bwa Buganda wulira era laba wulira obulimba tuli mabega w'enteekateeka ennungi olabye ez'okulaakulanya abantu baffe naye Mukama weebale lengera omuswalo ayi Mukama laba omulimu omulungi Obwakabaka bwa iwo n'olwekyo tuzze wano okulaga obumu
okulaga obuwagizi n'okulaga nti tuwagira laba omuswalo laba omuswalo era Ssaabasajja Kabaka wawo laba nabagamba atya atutegeezezza ku nteekateeka bannabyabufuzi ebiseera ebisinga batunulirwa nnyo nga abantu abatalina mulandira mu Bwakabaka naye bano okuvaayo ne bajja owulidde layini eyo Obwakabaka bwa Buganda owulidde nga bwe batukuba layini ogiwulidde mabike waliwo abaana b'amasomero bangi nnyo bagijjumbidde era nga wasobola okulaba waggulu awo waliwo abaana b'essomero lya Trinity Junior School aliwo essomero lya Mumusa High School nabo bazze okuleeta oluwalo era mukadde kano njagala naye Kyagulanyi webala okujja Kyagulanyi webala okujja nabukulu ki obuli okukuumira abaana ba Buganda okwagala ennyo kabaka waabwe nali manyi bano abasajja bagezi naye balinange abasajja basiru erinnya nze Namuleme Proscovia nga ndi musomesa okuva ku Trinity Love School Enyanama nga tuli mu Saalagamba nti mukaaku yagula ennyumba Enyanama nze gwe mulaba wano ndi mukyala wawe Muluka ogwa Musaale Mutundwe owulidde Saalagambye nti yakozesezza structure za Buganda awamu n'obulambuzi ye mukulu wa Musaale owulidde naye Yesu weebala okujja weebala okujja bali bano abasajja tubasobola nze mbeera bano abasajja mbadde sijjanga 14 mbadde mpisawo nenzija ku Mande ejja nenjokesa abaabyogedde naye abasajja tebakyalina n'amagezi kakati muwulire bino Museveni takyakolera mu NRM NRM twafuuka bakambwe nnyo tetwagala NRM tetwagala Museveni kati Museveni akozesa mmwe be mwali muyita ab'enkyukakyuka be mwali muyita opposition kati beba NRM kati aba NRM ate ffe tuli ba opposition kyovudde owulira nga Sama Uganda abagamba pasawire we NRM ababulidde mazima laba yaba opposition abakolera Museveni kati bwe boogera olowooza mbwayogedde ebirimu amagezi kumba akuba layini okusika abantu eriyo muwulire akantu kano laba owa NRM 002 addirira Museveni wuno Parliament si kifo kya kinyumu 226 tutunulira abantu betwala mu Parliament dabe bitishat laba ali mukaga bantu ba Buganda dabe bitishat laba tuwulirize laba 226 temumala galonda bulonzi owulira akutte bendera eno Parliament si ya bendera bubendera owulidde Parliament y'abantu basobola okutuusa ensonga z'abannansi owulira layini Buganda tekiikirirwa bulungi owulidde olw'abantu betwateeka mu Parliament nkugambye mukulu Meji njagala okole research